kasebe wakuba ngo obuyimba olina yo buyimba bumeka emabega emabega kati twogera ku luno luno luliko kati no ngamba wali wakakuba yo obuyimba nga bumeka tonya video name sina video mabega this is the first video yes yeah inala bangayimba enwe wali tona kola video okay yali tona kola video kato omuchala bananga ze okubera nga te asabo bwagizi wa mwe mubirenga musabe nyimba ze akayimba bakaitanze wendi abachala bali eyo wali abami abali eyo wali taina tabu taina gamba jali yes akayimba kano kakoledde alhamdulillah kaina kakutusiza alhamdulillah jenda ganda bayo jola kola bayo sofa chibda chiri si chibi si chibi Jali wango mulunji bobu chencha omusama oba miles nakugamba tikati jali yatwagala tukola ku nsimbi oba twagala tukola ka collab muyimi kigosobola gamba nti Gloria oba miles wallahi netaga collab nono guy abayimbi oba omchalo ono abayimbi benjagala okola nabo collab banji era tujazi kola masao abayimbi abali ombo bulunji by the omuntu yinanga imba bulinga muyimbi imba bulunji banjagala okola nayo collab Abayimbi abayimbi banje bakenzo nebo bogamanti ono mukama namumpa ne tukola yo ka korabo wallahi mpita wo yisi muyimbi ki just a day ngena timenya kuba banje pinza sura just a day bona abokezo ka milioni ye ya rema bona abo abayimbo bulungu baba kuwa abo bona abo ita wo yisi obo chikuba bukubi sina buzibu nawo obo chikuba bukubi ngolinye dala uchizo bona oba amanyi muimbi chigwa singa okugamba nti mbutufu nga mwegomba nyo ono mwagala ankolera tanyimbira bulungi oba wentuka ku class yengeyo manch kubiye just da nyimbira bulungi rema nyimbira bulungi lutala nyimbira bulungi ne musuza no okuyimba bulungi kirala no kwagala omutaso okwela nga yimba bulungi wali olaba wali abantu abayimba bulungi rema solo yimba bulungi omuntu era mulaba yimba bulungi nenga tamwagala Mwishimanyi, gata mwe gomba na ku Agama, ze kanta mu Kaima bulonji fine hai, kanta mu Mbeo kumenye ndoba laba Mbeo gomba atema nyimbira bulonji atemba aga Wotuka kumu dalali ya bobochi mazo chukuma Yes, mba aga laba ambi kumutima So far Buimba Uinaya kaimba kuogenda utute gekila konga kano Kagendele di Of course, kari mkubo kajia Kila kolabo Zita kolabo wakakowe Kange Kakowe Kaya kolabo tenatuka Soko tubulireko manager manager gamye manager roja yako managinga we na oba amanejinga ko bitundo music amanejinga manager managinga ko bitundo ze na bana ya yani managing ze we manager osubate kubulira ba manager abasinga ba managinga abantu namukwasiza dadda Naye abamule batugamba nti manager naye nga mu managing. Okakasa olusi babisala. Ate babisala babalaba. Olusi babisala. Abantu basobola fuluma ebigambo nga tiba olumu babiraba. Ne babalaba ngo bali awantu begiragira ne babalaba namala namwegana mulujjudde nno. Ate nga ne manager batakiina okubuzi. Kumwegana. Nasobola kukkiriza mwegana singa abajjali. Nakitende gy'oli nkubuuzizza kugamba otya Viola. Viola manager we nawe nkubuuzizza ako bali chikwasaganya waliwo abajirika ku Florida Hotel bane mwe bali kubera ku program ya Gloria abadano batu Florida bambi babuuzizza ako bajiriko bali tebatemye bali awo balaba bakulindiride banji nayo bakulindiride Tim Jarike nabo kwe bali Tim Jarike in fact twasibule kuba kadde ko kala ikaka wedding oh so kati nebaze abagizi bange bananga abagizi bange my fans Mbeba zo kwagala music wange n'abatali bawagizi bange bambi nabo nsaba beegatte ku bawagizi bange banjagale bage music wange balikinga zi page zange Jerry Kege manya everywhere likinga subscribing tombolide group kijoyimbira mtu ina group this solo yeah solo artist okay solo artist chevala ni na management yange batukwasaganye ayagala business wise nga yaino mukolo nyimba ku mikolo enamba ya manager kanji some it's 0708 0708 16 2609 je basome ya kwa mu Luganda note musanvu note 8 1 mukaga 2 mukaga note then mwenda Manager yangu tumide kwa manager Roger, manager Days Miles, abali Florida, mbatumide kwa mwina menya ani ani ba sister ba brothers my family abana bangabali ewaka ani ndeke ndumirani ndekano
abawagizi bange habana nina banji mukwano nina nabakulu okay abasajja abakulu nkitegedde nenga tonava otwagala tuwe kubana abantu emirimu ba job line consultants Uganda limited abasajja abali yabetaga emirimu naddala okusingira ddala twetaga abantu abamanyi okuvuga emotoka nga gwe omanyi okuvuga emotoka banange ba job line consultants Uganda limited betaga abantu bano wamanga ate mu bwangu ddala betaga ba security guards ba airport cargo handlers ba aircraft cleaners warehouse workers aviation loaders, taxi drivers to UAE, waiters and waitresses, general cleaners, camp bosses, neba supervisors. Katugomkwa na aliyeyo. Tolinda linde milimu sente nunji nyo, okupa kumilioni satu no.